Finally, MC Cats, king of the mic, amazena akirizanti ye ne Caroline Marcah bali mu relationship. Nga wachima inti olunako olua lero, olunako olua mande, inakuzo mwezi 14, Valentine's Day. Irabuli omu, okweto lola esio na ageza koku celebratinga omuntu gwa ayagala. MC Cats, king of the mic, okusinzira ku bubaka. Bwa posti nze kumukutu gwe ogwa social media, MC Cats abade awana Caroline Marcah. Ngachikula grada nchitufu, MC Cats ne Caroline Marcah bali mu relationship. Wadibageza kulama ntibebu za buza. Nga wengu ame ntio, lunakulua lero, lunakulua lwa Valentine. Abantu wabenja olo, bageza kuselebratinga. Abantu beba gala kumutima. So MC Cats celebrate nze Caroline Marcah kulunakulua Valentine. Chiba chitegeza achi, chiba chitegeza nti. Walio ekigenda maso wakati wa MC Cats ne Caroline Marcah. Okusinzira ku post jako ze MC Cats alaganti singa Caroline Marcah tiyamusisinka na mulamu we tiyandi badde mulamu. So kiba kiraganti Caroline Marcah ategeza kinene nyo mu bulamu bwa MC Cats king of the mic. Agamenti Caroline Marcah oli wa manyi era otegeza kinene nyo singa sakusisinka na sandi badde mulamu. Ngabo chimainti MC Cats ne Caroline Marcah abantu badde bavanga baga mantibano ababiri baidatinga naye ngabo te bakiriza ngabuuza MC Cats agamante wali chamanyi tuli ba friends era ne Caroline Marcah naye ngabo mbuuza kugamante just tuli ba friends naye kusinzira ku post MC Cats jakoze olunako olwalero bana Uganda na tera bavude ne bagamante finally bana babiri badde batubuza buzaka kati MC Cats alaze ekitufu ekigenda maso wakati we ne Caroline Marcah. Hii Cats awanye Caroline Marcah ngagamanti oyo ya singa mbona oyo wakabi mbona. Hii oye MC Cats king of the mic. So chibachila ganti walio ekigenda maso mbula muwe na ye ngabo kugami ntikulu nakula Valentine osobola kuselebratinga omuntu yenna niba basi girlfriend wo niba basi boyfriend wo. So MC Cats ayinza kuba akoze post yeyo nga just Caroline Marcah aina ebintu bya mukolede mu bulamu ebyamanyi nga si girlfriend we. Naye abantu abasinga okusinzira ku post bagamanti okusinzira ku post MC Cats jakoze Caroline Marcah muntu we bano bali mu relationship waditibagala isiyo na etegere naye okusinzira ku post yeyo MC Cats agamanti Caroline Marcah ya singa mubula mubwange esawa zino ategeza chinene ategeza chamanyi. Oye MC Cats ne the buzz uji kwetu chali tubagaliza Valentine's enunji.